ku lifestyle nsubira muri bulungi nyo mujye bale ko je mukwasaganya okukuru Eddie Kenzo Eddie Samusoza abamulese ku mudala yeka ogwabanonya yavudeo ni yibaza manager we Martin Better obamugumita Martin Muhumuza ola finally okulabika nti obutongole yasobola kubanga ayanjulwa Martin Better ono yasobola kubanga ayanjulwa of recent omukyala amanyikiddwa nga Linda Pinky yamwanjula mbazadde be omukolo gwali omunyuvu ennyo ebifaananyi bifulumira lwa leero naye ng'omukolo gwali gwa kkumi it was kkumi ogw'ekkumi ng'ennaku z'omwezi kkumi ogw'ekkumi ebeera wiiki ng'emu n'ekitundu emabega oba wiiki bbiri omukulu oyo Martin Better lwe yasobola okuba nga ayanjulwa mukyala we mu bazadde be omukulu Martin Muhumuza ono Martin Better ye manager wa Eddie Kenzo era omukolo ogwo gwawerekerwako Eddie Kenzo owuyo naye mulabye gwali ku bifaananyi nga mulaba nammwawo n'omukyala yoyo ne Martin yanjulira mu kambalo ka redi n'agenda akyale mu famire yawo Linda Pinky mwana mulenzi ono so ndowooza inspiration ey'omukulu Kenzo okuddamu okuwasa enejja oluvannyuma lwa manager we Martin Better okusobola okubanga naye yasobola okwevaamu n'agamba owaye kangeni nange banyanjule ate ndaba ekiddako so byebyo ebyahapeninga mu kitundu kyeyo Kenzo bwati avudde n'abasabira essaala ennungi n'amwebaza okubeera omusajja ow'amaanyi n'amugamba nanga amusabira buli kimu ekirungi ekisembayo mu bulamu bw'ensi eno to make sure nti Martin Better achieving ebintu bwebit is a very simple guy simple nice guy talina buzibu yewe kutobe guli big talent manager bwati yasobola okubanga bamwanjula tulinda kati mbaga nga tulinda omugole wa Kenzo all together zeifaana mujja mbinyumira mpolampola wikiri fishemanya ebateedde omwongere kwanga mubigoberera like that zawasemanol mwebale nnyo kubanga mutugoberera mbere bulikimu erabo.